Abooluganda, olwaleero lunaku lukulu nnyo. Nnaku z'omwezi olwaleero 20 mu mwezi ogw'omukaaga. Olwaleero lunaku lukulu kubanga lwe lunaku olw'okuzuukiza era okuzzukuza amagombe, omwana waffe, omwana wa Katonda oba mu baana ba Katonda, omwana Magombe leero lwagenda okuzuukizibwa mu bwentebe ye, okuzuukizibwa okuzzibwa mu ntebe ye era okutuuzibwa olunaku olwaleero. Ekyo lwe kigenda okukolwa nga 20 gwe tuweereza omutonzi ensi n'okujjula kwayo bibye, anyweza eggulu mu bubwe obwa kitaffe, anyweza ensi n'okujjula kwayo mu bw'abaana be era mu bw'omwana, anyweza amagombe mu bwa nnyaffe mu bwa maama. Maama ge magombe, ly'ettaka gwe mubiri, ensi bwe bulamu obw'omwana ne bye tulaba. Kye tuyita eggulu bwe bwa kitaffe obw'omwoyo, bwe bwa kitaffe eggulu, ensi bwe bw'omwana, amagombe bwe bwa nnyaffe. Obusatu obwo buteekwa okukolera mu bumu. Eggulu mu bwa kitaffe kye kitangaala, kye tuyita ensi bwe bulamu obutaggwaawo obw'omwana, kitangaala bulamu. Ge tuyita amagombe bwe bwa maama, yeekwagala. Ebisatu ebyo biteekwa okutambulira mu bumu, bumu mu bwa kitaffe, bumu mu bwa nnyaffe, bumu mu bw'omwana Mwoyo Mutukuvu. Kale nno n'amagombe gazuukira era galina omwana gwe galabikirako kubanga obwakabaka bwe yabuwa mwana oba baana. Nti obwakabaka bwa Katonda bwa baana abo abeetoowaza. Kale nno amagombe gagenda kubanga gazuukira olunaku olwaleero. Tujja kutambula okugenda gye tugenda, oba tugenda kutambula kati ku ssaawa zino, obunaazibira ng'ekyo kiwedde. Tutetenkanyizza amagezi gonna okulabika nga tutambula, okulabika nga tutambula abantu abatono ddala okutuukiriza omulimo gw'okuzuukiza amagombe. Nago gaddemu galerwe era gatuuzibwe. Kikulu nnyo, kyenvudde nduyita olunaku olukulu. Amagombe gaali gaatukwatira mu nnya kuba tubadde twogera essatu, nti essatu zaatukwata, naye obwansonda nnya 3/6, anti eba nsonda nnya ate eyitibwa 3/6, ze 13 ezibadde zaatukwata. Emu n'essatu bw'ozigatta ze nnya, kati nnamba nnya ye yatukwata.
kubanga kyotategedde kye kikukwata. Bwe twategeera akakulembe ennamba 1 2 3 kulya kuzaala kwegadanga ag'amaanyi ne tutamanya nnya, kitegeeza nti nnya teyatuta, nnya yatusiba. Singa twategeera ennya zino ne tuzituulamu ne tukola okwagala ne tukkaanya, ate nnya eba tetukutte. Kakati bwe tutaategeera nnya nti kyotamanyi kye kikutta, kati nnya yatukwatira mu bwa buddo. Mu bw'eŋŋonge n'endiga mu bwa Tanzania ne Germany, amaanyi ago we gaatukwatira. Kasita twaddira obwakabaka obw'ekitangaala ne tubutwala ne tubutuuliza ku bwakabaka obw'enzikiza obw'emagombe. Twaddira obulamu ne tubusitula ne tubutuuza mu bufu, ne twesiba kubanga tetwasobola kutegeera. Ennya nazo zisitulwa mu nnya nti ennya zirina okubeera obumu mu nnya. Ennya mu nnya ziteekwa okukkaanya mu bumu. Ennya zikkaanya mu nnya ne zizzaawo obumu, ye nnamba 9. Tetwakkaanya na nnya zino, tetwakkaanya n'ennya zino, kati tugenda kukkaanya nazo zitute. Era nga byaggwa dda era biwedde era bigenda kuggwa olwaleero, kubanga ebiggwa byasooka kuggwa mu bwoyo Kitaffe, Mwana, Mwoyo Mutukuvu oba Nnyaffe. Kale nno lwe lunaku olwaleero okuluyita olunaku olukulu ti ennya zaatukwata, ennya zaatunyweza. Tugenda okuteebwa mu maanyi ago, tulabike nga tuddizibwa ebyaffe oba nga tuddizibwa Obuganda. Kaakati Obuganda butudde emmengo ng'Obwakabaka, naye Obuganda tubukuumira buddo. Awo we tukuumira bbendera yaffe, awo we tukuumira ekimuli ky'eggwanga, awo we tukuumira engule, we tubikuumira. Nnyaffe Buganda wabikuumira mu ŋŋonge n'endiga, we tukuumira ennya. We watudde ennyumba Buganda mu nnya oba mu 10. Kakati bwe twalumba Obwakabaka bwa nnyaffe obw'obutonzi obw'ekizikiza ne tubutuulamu, ebyaddirira byebyo bye muwulira nti twaleeta ebitambo mu Buganda, kubanga tetwamanya Obuganda ng'omwana yali ateekwa kutuulizibwawa. Obwo Obwakabaka buddayo bwa mirembe, bwatuulizibwanga mirembe, bwatuulizibwanga. Waliwo ekitundu ekyatuulizibwa Entebbe, naye ekyo nja kudda nakyo ndowooza nkinnyonnyoleko. Kaakati mukwano, ennyingo eyo Amagombe ne gatukwata, kubanga Amagombe kye kitundu eky'amaama. Kaakati ekitundu ekyo ekyali kikuuma bbendera, twagenda ne tukikwatamu. Bbendera kyekirera, kyekiwanirira engule, kyekikuuma obwengule. Kimuli
kyekimulisa. Kati twatuula ku ttaala eyo ne tugizikiza. Kyekimulisa mu bw'omwoyo. Kyekitundu ekitudde e Buddo. Kale ekitundu ekyo kigenda kuba nga kizuukizibwa. Ekitundu ekyo kibadde kiteekateekwa era ekiro kyasobodde okujja n'ekiwuugulu. Ab'eŋŋonge bulijjo nnoonya nga ngezaako okutangaaza ku binyonyi. Ekinyonyi ky'ab'eŋŋonge ne munno ow'endiga akabonero kaabwe nga bwe nze nkugamba nti nze akabonero kange mpa abaana. Kulamusiza mu kiti kyange ng'ekiti kyange kya musambya. Ggwe ekiti kyo kiti ki? Nze ekiti kyange kya musambya. Ekiti ky'emmamba kya luwawu, ky'olugave ekiti kyo jirikiti. Ab'enjovu n'embwa ekiti kyabwe musambya. Ab'ennyonyi kiti kyabwe munyerannyonyi. Ab'eŋŋonge n'endiga omuti gwabwe kirundu. Kirundu bwe mba seerabidde. Gw'oli wa kiti ki? Kitiibwa kyo kiti ki? Kati n'ebinyonyi nti ab'effumbe ŋŋaali. Ab'engabi akabonero kaabwe ekinyonyi kyabwe mpa abaana. Abaki ab'eŋŋonge n'endiga kiwuugulu. Ekyo kissa olwaleero. Ab'emmamba kano akanyonyi kakirimululu nze nfa empewo kanyonyi kaabwe. Gwe ekinyonyi kyo kinyonyi ki? Kinyonyi ki? Kale nno kiwuugulu asobodde okusobola okutuuka olwaleero. Enteekateeka zino mbadde muziwulira nga tuzirina kakati ziwedde nga kiwuugulu asobodde okuzikulembera okunnyonnyola. Oyo yakulembedde obwa jjajjaffe Gaasaaka ne jjajjaffe Ssaaka nti Agaasaaka ge gattula. Ti nga bwe mulaba kitaawe naye bw'afaanana naye alinga kitaawe. Naye kitaawe abadde Gaasaaka bwe gasaaka nti agaagenda gakomyewo. Abaagenda bwe batalekaawo baana baba tebattudde. Muti gwange guttudde emiti emirala. Agaasaaka ge gattula. Agaasaaka Ssaaka. Agaasaaka Ssaaka. Agabadde gaagaga obugagga mu bw'ebigagu bukomawo. Amagombe gagenda kusesema obugagga bwabo abatuukirivu. Gagenda kusesema Agaasaaka. Ensaka ekomawo. Gaasaaka akomawo. Gagenda kuttula ku nsi obwa Ssaaka. Mawuugulu mu bwakiwuugulu. Munnange yatuuse ekiro abaana ne bampita, taata ekintu kiikino ng'ali ku lubalaza atuuse mu luggya. Ne tusobola okwogerezeganya. Oluvannyuma yabuuse n'akola ki? Naye ng'amaze okulipootinga nti amagombe gasse. Amagombe gasse. Luli nabaga nti amagombe gasse. Magombe n'abagamba nti asanze wano mikwano gye bangi nnyo baali bamuddukako. Ne mbagamba mwetereeze abanonye. Mwetereeze mugendere mu biseera ebituufu. Naye Magombe abanonye yasanze wano baganda be mikwano gye bangi. N'agamba nti babadde bamwewaggulako abamu bamuddukako. Mbaga nti ebiseera ebijja Magombe agenda kubatwala naye atuuzibwa era atukuzibwa mutukuvu mu ntebe ye. Kakano Magombe omubaka we yatuuse oba akabonero ke. Olwaleero z'ensonga zetugenda okugendako okutuuza ekitundu ekyo. Tumale okukola emikolo egikolwa ate Magombe tumusimbemu ekitooke ku nsi mu bulamu. Naye nga kyo kiri ekitundu kigenda kuba nga kinywezebwa. Mwamuwulira omukulu olumu eyaleeta ku nsonga ku bubaka bwe yafuna nga yeekaliisa mu kkubo ng'agamba yenze kitambo yenze kitambo. Munnange ebintu ebyo bibalema kutegeera gonna maanyi gaffe. Kati amaze okutegeerekeka
n'okutereezebwa, naye n'akkaanya nti n'emagomba kkaanya n'obwa kitaffe n'obw'omwana n'obwa nnyaffe. Bw'amala okukkaanya naye atuddizibwa era atuuzibwa ng'omwana mu bwa nnyaffe. Ensi n'etambula ng'abajeemu bayinako ne we basobola okusibirwa abatakyasoboka kubeera mu bannaabwe, kubanga amagombe gaba gategekeddwa okubanyweza. Kati magombe naye abadde yafa nga taliiwo. Olaba abantu ababi tosobola nabbagoba ku nsi, tolina ne gy'obasibira. Muziika mubiri ng'omuzimu gwakomyewo dda gutawaanya bantu nga gwambala omulala, kubanga magombe abanyweza mu magombe n'abaggalira takola ki? Taliiwo, yafa. Kati magombe naye azuukira n'abeera mulamu mu busirifu bwe, n'abeera mulamu mu bw'ekiddugavu kye oba mu bw'ekizikiza kye, n'asobola okusiikiriza n'okukuuma egyo emyoyo emibi egisobezza oba egy'obulabe n'agikwatira gye giteekwa okubeera n'agifuga. Naye wano waliwo obwakabaka obufuga ensi n'eggulu era obufuga n'amagombe, naye nga n'amagombe galina obwakabaka naye nga bussa kimu mu bwakabaka obw'obumu obwa kitaffe mu mwana ne mu nnyaffe, naye nga magombe alina obwakabaka bwe. Kale nno magombe bw'atyo naye agenda kubanga asobola okutegekwa. Eyo we wali okutuddiza agaali gaasaaka. Ekiro nalabye jjajjaffe gaasaaka n'endaba n'essaaka nga basanyufu ku lw'ebigenda okubaawo era nga beesunga okuteebwa. Ng'obwa jjajjaffe obubereberye Katonda atuddizza ekisa. Ze nsonga ze tugendamu okusumulula n'okutuddizibwa ate n'okutuuza era n'okuzibira ekitambo kyaffe eky'Obuganda, ekitabbo kitute. Bikoleddwa Katonda ng'aseeseetula ensozi nga tezimanyi na kumanya nti bali mu ziseeseetula, nga Katonda atuyitako eyo gye tuvugira emmotoka zaffe, gye tuvugira booda, gye tubeera mu butale naye nga tetumulaba, naye ng'atuyitako n'aseeseetula ensozi nazo ne zitamanya nti batuseeseetudde, zigenda okumanya nga tezikyasobola na kwerwanako. Twasanga kinene wano ng'awuuma, naye amaze okuzuukira n'okuvunnamira obumu era n'okudda mu bumu. Kale y'ensonga gye njagadde okubategeeza nti amayembe gonna n'obuyinza bimaze okusumululwa. Obunyolo butuddidde, obunyolo butuddidde amaanyi gaffe obunyolo. Ati mwattu weewuunye munnange, nze ebintu kye byanseberera byali byatulema kutegeera. Ennyumba gye tuyita Obuganda oba obw'omwoyo, oluggi obw'ebweru bwe tuyita obunyolo oba obw'ebweru. Naye weewuunye nti omukazi omujja bweru kitegeeza owasa bunyolo. Omujja bweru n'omuleeta n'omuyingiza mu nnyumba, kaayingira mu nnyumba, ennyumba ya mukazi, ate abadde omusajja n'afuluma mu luggya akuume ennyumba. Okalabye? Kakati obunyolo bugenda kutuddizibwa. Obusirikale, eggye lya Katonda, eggye lya Katonda, obuyinza bwa Katonda bukomawo. Bunyolo waffe ow'Obwakato, ow'omu Buganda, ow'Obwakatonda akomyewo. Abanyolo mu bwa bunyolo, Lunyakitala, Lutoolo, Lukiga bakikoze nga bwe tukikoze. Busoga bakikoze nga bwe tukikoze. Bukedi bakikoze nga bwe tukikoze. Empagi ennya ne zinywera. Kale nno ekyo kigenda kubanga kituddizibwa era nga kimaze okutegekwa. Amayembe gonna gayimbuddwa, tusigadde kuteekako mukono ng'abantu.
naye mu mwoyo biwedde. Ejjembe lyaffe lya ssembatya likomyewo. Amayembe gaffe gakomyewo. Ndabye ab'obuyinza n'ekyoto kyaffe ekyawatukuvu wawatukuvu kikoze eki? N'ekyoto ekyawatukuvu n'ekyoto ekyagombolola kitawuluzi obusatu bukkaanyiza. Amaanyi gaffe gakomyewo. Jjajjaffe Kalwanyi agonze entalo zonna. Ndabye ejjembe lyaffe, ejjembe lya mugonza, ejjembe lyaffe ery'ente nga nalyo likkaanyiza likomyewo. Ejjembe eryo ne likyuka nga lye bayita Kalwanyi. Eryo nno ssiga lyaffe mu ngabi lyerigonza buli kintu. Libadde ng'eririna ensonyi ku bye lizze likola n'effujjo, ne lisooka likwatibwa ensonyi ne limala ne lyekweka mu Kalwanyi mpolampola ng'erisonyiwadde, kubanga nze n'ab'ente bwe tukola mu bw'ejjembe eryo. Ejjembe eryo erigonza buli kintu. Tuliyita katomera, tuliyita lwasa, tuliyita nsamba, likyusa amannya. Ejjembe ly'Obwakalwanyi. Ejjembe eryo lye twegattiramu mu bwa mutaawe, yente okutuuma mutaawe n'ab'engabi. Ly'ejjembe eryo eryamugonza, nalyo lisobodde okulabika nga lisumululwa. N'amayembe mangi agasobodde okuba nga gateebwa. Mayembe ago gonna nga bwe gasobodde okudda ne kkala, langi. Kati tulina langi 7 mu kabonero ka Musoke, ate waliwo langi mu kabonero ka Musoke mu bwa Wasswa oba bwe tuyita obw'omubiri. Kati tulina langi ez'omwoyo, nazo zisobodde okukka langi ezo nga ziri 7. Naye ekyamazima abooluganda nkyalemeddwa okuzisiiga ekifaananyi banno kye bayinza okulabika, naye nasobodde okulaba ku myoyo buli gumu mu kkala yaagwo bwe gufaanana, bwe gufaanana mu kkala ezo, so si zino 7 ze mulaba, naye waliwo kkala 7 ez'omunda nazo nasobodde okuba nga tuzituukako. Enjuba zisobodde okusaanukulwa, enjuba 5 ezakka nga bwe mwaziwulira nga bwe tubadde tujja tubisoma ze twawangula. Enjuba esembayo okusaanukulwa egenda kuba ng'esaanukulwa olunaku lwa leero. Nti abantu basobodde okuwangula obw'omwoyo, n'obw'omwoyo ne bwasibwa. Nti buli muntu oba emyoyo gyammwe si kyekisembayo, baluuni eyo eyabizibwa n'osaasaana mu lubaale, n'osaasaana mu bbanga, ne weetengerera mu bbanga. Kale ekyo nakyo kisobodde okubaawo, enjuba ne zisaanukulwa. Enjuba ey'okutaano ejja kusaanukulwa olwaleero mu kika ky'Engeye, mu Budaaki era mu Buganda mu kika ky'Engeye ejja kuba nga amaanyi ago nago gasaanukulwa enjuba 4 zamaze okwasibwa oba okusumululwa. Kale ebyo bye biriwo, ti bwe tusumulula enjuba eyo ne twasa enjuba eyo tuddayo mu bwa ddoboozi. Tusobodde okuddizibwa eddoboozi, olwo tugenda kuba nga tutunuulira ate Buganda okwogereza obwa Katonda, kuba twalaba eddoboozi lya Katonda oba ekigambo kya Katonda nga kiyimiridde, kubanga tulina obwa Katonda, tulina n'ekitaffe. Kitaffe akomawo, kitaffe omutonzi w'obwa Katonda bwaffe. Buli muntu olimu obwa Katonda, obwa Katonda, obwa Katonda. Twakisomesanga abantu nga bakyegaana batuvuma n'otuvuma mpu twegulumiza. Buli muntu oliko obwa Katonda ku lw'omutonzi oba ku lwa Katonda omukulu.
kakati fuba otegeera obwakatonda bwo muggwe naye ng'obwakatonda buli bumu. Kati abamu balemeddwa okugatta obwakatonda bwabwe mu bwakatonda omu oba ku bwakatonda obw'abalala. So tugatta obwakatonda ku lw'omutonzi omu. Kakati ebyo byasobodde okutuddizibwa. Etugamba Katonda nga bwe yatuma nti eddoboozi lya Katonda, kubanga naye bakatonda, waliwo entebe ebafuga ku nsi ku lw'omutonzi kitaffe. Kitaffe ajja kuzaala bwakatonda bwe ku nsi, kuzzaawo bwakatonda bwe ku nsi, kye tuyita obw'omwana we era kye tuyita obw'abaana. Bonna baana naye beegatta mu bumu obw'omwana, nti ffenna twegatta mu bumu kye tuyita obw'omwana. Ffenna tuli baana, ffenna abakkiririza mu bumu tuweebwa ekisa ffenna okufuuka abaana mu bumu. Naye buli tugaana okutegeera obumu ne tugaana okukkiriza, tuboolwa mu bw'abaana bano oba mu bumu. Omwana ono taliiwo nti aziyize baganda be okutuuka ewa taata. Mu mikolo gye tukola mukirabye nga mwenna muli baana, tekibaddeyo ffenna nga twanjulwa ng'abaana. Omukyala mu bw'amayanja ng'atwanjula ng'abaana. Olwo bwe tumala okutuuka nga ffenna tuli mu bumu, ffenna ne tutuula mu kugolokoka, buli muntu atuuka ku ddoboozi lye, buli muntu atuuka mu bwataata. Kaakano kigambo n'aba ewali Katonda, kigambo n'aba Katonda, kigambo n'aba omuntu. Kaakati waliwo ddoboozi. Ono kigambo tumuyise muwanga kigambo. Bannange wanga akomyewo, anti njogera nnyo kuno nakuli. Jjajjaffe wanga akoze eki? Wanga naye akomyewo. Amagombe gaali gaamira ebintu bingi. Kale nno mu bwa kigambo nga tumaze okuyimirirawo ng'abaana, kigambo mwana, kigambo afuuka omwana, waliwo ddoboozi. Oyo ali munda, oyo kitaffe, kiwanuka ddoboozi. Kitundu ekyo kyatuddiziddwa, nakyo kigenda kunywezebwa. Oyo gwe bayimbako, oli Katonda ayanukuza omuliro, banja bakukoowoola n'oyanukuza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro, nga tukusinza, weereza omuliro, muliro, muliro gwake, muliro gwa Yesu, muliro gwake. Mukawulira nga bakayimba. Kiwanuka ddoboozi. Eddoboozi ery'omwoyo, eddoboozi ery'omukutu okwa ddyo, lyogerera waggulu w'essiga, oluusi n'obanga akyuka owulire, lyogerera wansi w'okutu, lyogerera munda mu mwoyo ku mukono ogwa ddyo. Oyo ddoboozi. Oyo yatweroboza okutujja mu bubi. Ly'eddobo erigenda lituloba nga lituvuba mu nvuba, nga lituvuba mu bunnya. Ddoboozi. Tuddiziddwa ddoboozi. Tubadde tugamba nti Abaganda tebakyayina ddoboozi, Abanyoro tebakyayina ddoboozi, bane tetukyayina ddoboozi. Tetugamba nti tetukyayina bigambo. Ebigambo abantu boogera era bangi bali ku mikutu gino, bali ludda boogera obudde ne buziba, naye ng'ebigambo byabwe tebikyusa nsi kubanga temuli ddoboozi. Buyinza tebuliimu. Ddoboozi ye buyinza. Ddoboozi wa kitaffe mu nsangi zino yakola. Ebigambo bye twogera si bigambo bugambo, wabula bigambo bya ddoboozi. Ddoboozi yayogera. Paka lwe tunaayogereza kigambo we ow'obwakatonda amutuddize nga n'ekigambo we ajjuziddwa eddoboozi lya kitaffe. Olwo nno n'ekigambo we mu bw'omwana abeere ng'ayogera ebigambo ne biba.
nga si bigambo bugambo wabula nga ddoboozi. Eddoboozi olwo eryo erimu limanyi okujja nga mwebase n'oba ng'oyogera. Etuwulidde ayogera, ddoboozi oyo ava munda. Abantu bangi tebasobola kugatta kigambo ku ddoboozi, boogera bigambo. Bo nga bo n'obwongo bwabwe nga tebazzeeyo kusibula munda eri mu ddoboozi. Kale nno n'eddoboozi asobodde okuba ng'atuddizibwa. Mugenda kulaba enkyukakyuka, kigambo nga yeegasse n'eddoboozi, ddoboozi ng'azze mu kigambo kye. Kale ag'amaanyi gasobodde nago okulabika nga gatuddizibwa. Mwetowaze, muwanirire emirimu gya Katonda, muyimirire n'obwa Katonda. Uganda eweereddwa ekisa, omukisa Katonda agyekisirizzaamu. Uganda eweereddwa ekitangaala, eweereddwa okwagala, eweereddwa obulamuzi. Okirimu oba owerekera kiwerekere, oba owulira buwulizi nga babyogera tobisemberedde kubikwatako. Tobiyimiriddeemu mu bumu okoppa bikoppe n'obikolereeyo. Tobiweera bujulizi, toyimirira nabyo. Ffe tubireese ne tubiranga nga bwe yatutuma era ne tukola okwagala kwe. Tujeregeddwa n'okuvuma, okutyoboolwa, naye ffe twasalawo kukola kwagala kwa Katonda oyo ndi. Mwebale nnyo abategedde ensonga eyo, naye nga tuli basanyufu ku lw'ebyo bye tutuuseeko era n'ebyo bye tukyatuukako. Mwebale nnyo.